agezo kutya ku machanga abasajja bamusibidde mu nyumba. Babadde bamanja yo mwezi gumugo kaguka guko gwe nyumba. Ebashiringa ko no muliro tebaze ku macha nyu. Sawa wangabe baze sawa 12. Mukutu kwa Uganda Nefisa la manya sega wa mwuri shidita kuziro msamzire mchenda mkaga nkaga mnana tano mbili. Kuja njebe wabrede wa ulcers, omugejo, pressure, sukari, amanya agaruma, nendwa dendara nyingi. Katika akati, olugudora Northern Bypass mwure gendele zinadala bako zisa emoto kwa baba vuge emoto ka. Mubudo wwe kiro, obudo wwe chiro, mumanye tino. Edda, mabeka kao, baka suka nga maji. Baka suka maji, kundabiru wa muyo, kada ugendo kuwa waipazi wanenu. Ngotomela utomezi ubango, sibansiwe kubwa tulaba joraga. Nebada niko kusura mainja, mafumfugu, kasasiro, nebilada. Era ojebufu deko, okuli okolo lugudo la Northern Bypass, kuplanti ya National Sewage Corporation, Water and Sewage Corporation. Waluwe roo mnala guba umuami guba tirao. Baso kani waka suka kasa siro. Msajia tumgeza ako kufuru mabu hati alawe kucho guba de. Nibaja, nibambube chinja na afirao. Nibakubambi bakubie. Ata abalala, no mnala wage na maso no kube iranga. Mamsuri ya kasa siro, chomu kusomuru unji. Ya ino umanyi divu, mkufuge motoka. Nekaro na namu ya ambakoba na mkwatiza ako. Ngentuko ite natuka. Na afugana asobola okusomoka ako akafu ako bulabe kati wali wabuno obufo bomwino okwegendereza bine bigambo bya mwogezwa police eyagwange lya Uganda Fred Enanga waliwo awenalia waliwa wechi watule waliweyo eyechebando waliweyo eyebwa ise ulya bulungi yechebanda okalerwe neyebwa ise namwa abanatera okutuukawo kuenda mungona mwegendereze olaba mwagizo wa polisi baga mwegendereze agambye tino emabega kawo bali bateka ko patrol ezira una ero muze kuna nogenda ngagukendera naye ate gugenze gukomawo. Mwino kwegendereza abakoze senguudo ezo na ddala obuddo bw'ekiro oluguudo olwo lubi. Tekitegeeza nti ab'ebigere musigale nga mutambulirako ekiro era luba lubi kabubeere budde obw'ekiro. Mukitegedde. Awo nga tuvuddewo tugendeko e Bulenga Kikaaya mu ggombolera eye mu myuka mu district eye Wakiso. Eno nno waliwo Omupangisa nga ye Musanje Raymond. Ono bamusibidde mu nyumba okumala ennaku bbiri lwa kulemererwa kusasula omwezi oguwedde ogwa February. Ennyumba eno abadde ateekeddwa okubanga buli mwezi asasula emitwalo 8. Kati oguwedde kasita gwaganye bagenze ng'amayumba ganeeno bagayokya batya baleta ekyuma kya holding ne bagenda nga bagatta kufu ne bagatta buli kimu. Jukira kati abantu bagenda nga bagonzaamu ebintu. Oli bwazimba amayumba ge nga agenda nga agakwasa ba property master nga bagamunsoloreze munakasente. Beno bamusasula ng'eno ebakusoloza. Boto babuulira ebyo bwe bajja nga nona sasula n'ebyo mu nyumba babituwala. Nga babitunda okusobola okubanga besasula. Kati Musanje Raymond banne bobadde bafulumyemu ne balaba eri abaleeta musajja watu yenga tamanyi kigenda mu maaso bwe batyo ekiro kyakeesa ku nnaku olwokubiri bagenda maaso n'okubeera nga bamwokyeramu oba bookya oluggi nga mwali holding ne balookya nga mwali musajja watu n'abeeramu okumala ennaku bbiri nga bwe nkugambye nonno abamuweebwa property services landlord byakwasa amayumba era babadde batamye okukira obugo era nga bakaawu nga tebasalikako musale nga tebalina kye beetaaga kuwulira okuleka okuggala amayumba gonna gonna okutuusa nga sente zaabwe zibaweereddwa. Kati waneeno abatuuze basobodde okuba nga batemyako poliisi
akosa naba LC era ne bajja mukujja tata wamanyikiddwa nga Baranda Joseph yagambye nti nakanyiza kulinda mwana wange ajje mutwale mu ddwaliro era nga bw'omuwulira uyu omusuwa gumuluma tana bakumira ddagala eddagala dirika era bera yebasi ngenda ne mutwala ku site ne tukolakola n'engulusi avaayo ng'omutu gumuluma n'agamba nti mu mbeera bweti teyasobodde kubanga amulabako naye ate ekyasinze okwewunyisa nti poliisi eyazze okudduukirira yazze ne bawangulamu oluggi era mu kumaliza okuwangulamu oluggi ne bataasa Musanje Raymond ate oluggi baalututte ng'ekizibiti oluggi baalututte ng'ekizibiti batandikira okwokunoonyereza kati simanyi oba kunoonyereza ki oluggi lwatwaliddwa Uganda olemwa oluggi baalututte tebalolese mabega gosaga n'okusaaga yamba poliisi ne poliisi ekuyambe kati bo basobodde okubanga batwala oluggi ng'ekizibiti simanyi nnyo byamateeka naye lwakuba ate bwe ntunulatunulamu nja kwebuuza kati oluggi oluggi ddala ddala lwaki lubeera lutwalibwa anyway osobola okugamba nti nno lwatwaliddwa olw'ensonga baaluwanguddemu Land Road asobola okujja n'agamba mwawanguddemu oluggi lwange abavubuka ne balubba ne balutwala naye kisoboka wangulamu oluggi lw'omuntu nga toluzizzaamu kiregeeza abasukulu basobola okujja ne balubba ne balutwala baba ayina olutwala ku poliisi gye muba muyina okujja mubimalirize mujje ogambe nti wanna oluggi lwadde lwange balukuddize naye si baba basobola olukuddiza ku bwereere naye nga baalututte era Musanje yagambye nti nno yabadde ng'asasula emabega gonna yanatwagana lisiiti kwabadde ng'asasulira nze sigaba mu rejida.